Omanyi bwe tujja ne twogera ffe tuba opposition twogerera bi gavumenti tugivuma. Vidiyo eno gisharinga togitambuze, wuliriza bulungi. Gwe wenna akolera Mwami Museveni tewamusoma tewamuyiga. Gavumenti ya Mwami Museveni ne Mwami Museveni ne rugiimu ye tebagikolera nga tolina musaayi mu ngalo. Tosobola kukolera gavumenti ya Mwami Museveni n'ogirwamu ng'oli kiriini, tebakwagala. Olaba ekiri ku Kayanja, era abantu bonna abaali kiriini baagiremwa. Weebuuza lwaki wava munno yalemwa WBS, lwaki wava munno bamuggyako contract y'okkuba gundi, bamuggyako contract y'okkuba number plate ne bagiwa Omulasha, ne bagijja ku Munnayuganda ne bagiwa Omulasha. Gwe nalaba ebiri ku Pasita Kayanja teweewuunya. Bugingo kino ekya Richard ekyo bakiteeka mu ngalo zo, naye nga yatta Richard omumanyi mukamaawo gw'otwalira ssente ng'ozijje ku kyaki n'oziteeka mu bbuutu y'emmotoka n'ozitwala ne weevugisa n'oba ng'agenda e Lubaga ku kyaki ye Lubaga, tugambe nti ozitaddemu Centenary n'omalayo eddakiika ttaano n'ovaayo, we musinkanira ne mukyusa ssente ne muziteeka mu mmotoka endala omanyiwo. Naye kyassa Richard okimanyi. Era ng'ezimu ku mmundu n'ezakuba Isma amasasi zezimu ezakuba Richard amasasi, zezakuba Richard amasasi gano ge baamusangamu, naye si ze zaamutta, si zibadde njiji eyo. Bw'oba okolera gavumenti ya Mwami Museveni gw'asuubira ogikolera nawe agirimu, tosobola kuba kiriini. Tugenda empola. Kayanja abaana baamutwala mu kkooti oba bamuvunaana nti yabalya ebisiyaga n'atabasasula. Njagala tubuuze. Kayanja abulwa 30,000 abaana ge balumiriza Kayanja nti teyagabawa. Yabulwa 30,000 eziweebwa abaana abo. Kayanja bw'aba nga abaana abo balumiriza Kayanja nti yabalya ebisiyaga n'atabasasula, tekitegeeza nti yabakwata, kitegeeza baakola endagaano abalya ebisiyaga amale abasasule. Ku tteeka ly'ebisiyaga gw'abiridde ategedde abiridde ne bwe babiriiridde n'otoyogera musango. Ekitegeeza abaana baagenda mu ddiiru y'okulya ebisiyaga ne Kayanja just oli n'abalyazaamanya bulyazaamanya naye baali bakkirizza. Tosuubira gavumenti okusooka okukwata abaana abo nabo ebagguleko omusango ogw'okukkiriza oliibwa ebisiyaga kuba bali myaka 18. Tojja kukategeera. Gavumenti ya Museveni tebagikoleramu ng'oli kiriini. Ate tebaleka bujulizi. Gwe weebuuze mu bulamu bwo lwaki Kayanja tomuwulirangako ku kituuti kye ng'ayisa ekigambo Muwoozi mu kamwa. Ekyo kye kigira otuteeka Kayanja mu kkomera. Temujja bitegeera, mwagala challenge za nnyimba. Temujja bitegeera. Muli magye gavudde wa Kyagulanyi gy'oli ffe twagatuma. Kayanja wali omulabyeko ku kituuti kye ng'ayisaamu egamba nti Muhoozi ye next president. Luno olutalo lwa Kayanja lwa Muhoozi na nnyina. Temujja bitegeera, mulinda bakasuku babawadde biliyoni 5 bababulize bulizaawo ngendo bateekayo omusolo oguduumuuse. Buli atannafuna visa kujja ku Bulaaya teweeroboza nsi gy'ogendamu, ensi eriwo chance yonna genda. Kino ekijja si muntu, ekijja si muntu. Bagambye amafuta, boda boda, takisi, kugula ettaka, omusolo gugenda kudda waggulu. Ebyo byonna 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 afuna 50,000 6, omusolo gugenda kwongeramu gwe bagenda okukola ki? Okuggyamu. Kitegeeza ki? Embeera egenda kukyukamu. Awo tuvuddewo, tukomewo eno ewa Kayanja. Kayanja yali abaana ebisiyaga, poliisi forensic ezze banoonyereza, omukugu wa poliisi azze taddemu amaanyi mangi. Abaana balumiriza bagenzeko mu basumba, Kayanja yatulya ebisiyaga n'atatusasula. Mwakkiriziganya oli yabaluma bulumi. Kitegeeza Kayanja mumubanja. Kitegeeza bw'abasasula essente z'ebisiyaga mumuleka. Kati tubuuza, lwaki gavumenti tesooka kukwata baana abo bo okukkiriza okuliibwa ebisiyaga? Bugingo ne basumba banno temweyibaala. Mwemanyi lwaki Sserwadda asirike? Tebaleka bujulizi. Luno olutalo lwa Kayanja luli wakati w'abantu aba wa Muwoozi na maama. Ng'obijjawa tosobola manyaayo kuba nkusinga okutegeera n'obusiru nkusinga. Owuliranga nnyo ebyo ebitoogeddwa okusinga ebyogeddwa. Kayanja yabulwa ssente ezicompensatinga abaana abo abayita abawe ssente ezo. Kayanja ku magye g'alina n'alaba nga ebintu ebyo bigenda mumuswaza nga bituufu byonna bituufu nga bwe biri. N'abulwa ssente ezicompensatinga abaana abo. Gwe obwongo bwo bukuddeyo emabega omwana gwe baakwata ng'aleese omutwe gw'omwana ku palamenti n'agamba Kadaga y'agumutumye. Kadaga talya butaala? Lwaki bwe baakwata Kajubi mbu yatta omwana, omusawo eyatuma Kajubi, omusawo Omuganda eyandibadde yatuma Kajubi nti ndetera omutwe gw'omwana, omusawo baamuta Kajubi ne bamusiba mayisa kumpi. Kajubi bajja muta kuba kati akyali mu bizinesi ya Tiger Head. Oba abali mu Uganda basoma biki? Ndowooza basoma kumalayo myaka. Anyway, tambuza vidiyo bw'oba oyagadde oba toyagadde bireke.